Walumbesa yatukola bwati baka abasajja b'otugombolo otyo. Olunaku olwaleero bwe giweze emyaka 10 miramba bukyanga mu Nabukunja era yali omuyimbi omwatiikirivu Prince Paul Kafero atuva ku maaso. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omusanvu omwaka 1907 nga yafa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'okutaano omwaka 2007 ku myaka 47 bwe yali anaatera okujaganya emyaka 20 gye yali amaze mu kisaawe ky'okuyimba. Olunaku lujja kukya ontwala ensonda nnya ebintu byange byentegese obindese bajje banyage. Leero yazaalibwa ku kyalo Masaba ekisangibwa Enkokonjeru mu disitulikiti ey'Ebuyikwe mu ssaza ly'e Kyaggwe eri abagenzi Vicencio Naganga ne Philomela Nannozi. Genzi yasoma pulayimale wadde nga sekendwe teyasobola kugimaliriza olw'ebbula ly'ensimbi era bw'atyo yatandika okunoonya obulimu obw'enjawulo we yagwira ku gw'okukuba bbulooka n'obupakasi okutuusa we yadduka eka. Okuva obuto bwe yayagalanga nnyo okuyimba naddala ennyimba ez'akadongo kamu ekitaasanyusa abazadde be era ku myaka 17 yatandikawo ekibiina ky'akadongo kamu ekya Proto Boys kyalo ewaabwe mu mwaka 1987. Leero navudde obugonja gye mutyanga nzijangwirana ne gita nzize kutabaaza ngiri nafuuka muntu mulamu baana bassebe yali omukonyi w'endigi zonna ddipo nazigala. Yeegatta ku makula Gita Singers mu mwaka 1989 bwe yadduka ku kyalo omwali omugenzi Livingstone Kasozi ne Hamani basudde. Oluyimba lwe yasooka okufulumya yalutuuma muvubuka munnange mu mwaka 1989 ekijja nkunene mu mwaka 1991 era okuva olwo teyaddirira mu yakubira ne Walumbeza ya mu mwaka 1994 olwayatiikirira ennyo okwo n'okumuwa ekitiibwa kya Golden Boy of Africa. Walumbeza yatukola bwati baka abasajja b'otugombolo otyo oli wangeri kyatayisa balungi. Oyo nno ye mugenzi Prince Paul Kafero. Emboozi eno mpanvu wabula tosubwa ebirala bitukuteekeddeteekedde mu mboozi yaffe ey'okujjukira omugenzi Prince Paul Kafero ku lunaku olwokutaano wiiki eno ssaawa 2 ez'ekiro. Bikuŋŋaanyiriziddwa Robert Onyango, Emitwe 10. Ne bajjanga ne bandoosa ab'emikwano bwe twali tuteesa naye ddala nga bambulako twabaziika ne mbafuma peyapeeyo tusenya buku malongo n'entale yakukumba lumu n'essaala birungi enfiira byoku Jime Katumba neeri wamala mzeyi wakazi